N'ebbaluwa gye mpandiikidde maama gwe nasuze ndowooza nga seebaka nga nti ebirowoozo bintagala bimunsaba. Nsoose ne ŋŋamba oba mmeka ze mba nkusasula, olwo nsasula obulumi we nnakuyisa, naye omuwendo gw'oku nsi teguliba. Maze maama byenkwatayo nkuweereze, naye nga byansi munnange tebikkutwa kuba omukwano gwo ogukirabye tulaba. Tudde n'endowooza obukya buziba buno, n'endowooza bannyaffe abatatusiibula abaagenda nga si bya kyeyagalire, abaatulekedde okugenda okwebaka ne batuleka nga abaagalwa beebuga. Mukama saasira bannyaffe abatatusiibula. Maama munnange omwagalwa, nkuwandiikiddeyo ebbaluwa yo ku lunaku lw'abamaama bwe ruti. Nze Maseruka the Poet akwagala, gw'ozobbirira obwongo ne bwebuga. Nandigambye kasimu oba kemba nkuba kagoberera ekifine kikadde nkwebaze, naye njagadde bwino y'abaagoberera. Ebbaluwa yo mami ngiweereze, ne bwe ndwawo maama okujja okukulaba, onoogijjayo owulirize ekkula lyo nga bw'osekaaseka. Maama munnange omwagalwa, nkulamusizza nnyo Katonda wange ow'oku nsi kuno. Yo bambi tandike ntya nti nze kino, kuba ne bwe soogera linnya gonjawula. Ng'era wasalawo kafeeso nnondere, n'eddoboozi n'onfunira lye wayagala, era bwe bambuuza wa gye nalisuubula, mbaddamu ggwe maama eyampangira. Maama munnange essaaliyo gye watuula n'oteesa okunfuna? Oba okunzaala maama weeyagalira, oba wasanga okusoomoozebwa kwe saamanya nze bannyumiriza nsimattusa okwavula, nga ntandise n'okudduka nti wakwatibwa ekisa tewansuula ku kasasiro. Kale nandibaddewo ntya singa tewampangira, weebale kukkiriza kitange ne muntondeka, olaba bwe nandisubiddwa enjuba okugiraba. Bannyumiza mbu watuuyana n'osesema bambi apetayiti n'ebula. Essujja maama eryakwegabanyiza, omutwe ne kammunguluze yakukuba nga nze kaanako ndi muli neebase. Maama emyezi 9 gyonna n'enkusumbuwa, n'enkukyaya ne bye wali owoomerwa. Lumu bannyumiza mbu weweebaka n'enkulemya ng'otula okutufuna mbu nga loodi ndi mu lubuto nneekejja. Bw'oluusa ekikeeto kyakutaayiza ne kikukolokoota nga tekikusaasira n'owuliranga nga wenna teweefuna. Bannyumiza mbu bwe wanfuna nga nkyali kawere sinnayavula, wansitulanga maama n'enkuboogera. Kale singa nalina obuyinza ne sikuboogera, naye nali nkyali waabiri bw'onsaasire. Ye nga nakugejjesa n'enkukyukanya figayo n'engisumbuwa, naye byonna n'ogumira ontondeke. Baŋŋamba lwe nazaalibwa mbwe ebisa maama nga byakulaajanya, wadde nali maama sinnalabika, naye wannwanirira essanya n'endisimattuka. Ye oba erinnya lyo nditeekewo awataagubeegube nga lisusse nnyo ku gano ge tulaba. Bwe nagendanga ku ssomero wansibirira, era emirundi mingi eggolu nawoomerwa. Bwe litaabanga vvumbike nga kuwuuza ennusu osumulula n'onsibirira, gwe n'osigalirawo mami nga weebale. Leero bwe nalwalanga embaga n'ekula, nga mukazi wattu emmeeme ekwebbika n'okaabanga nga bw'osangula. Omukwano gwo ye nga tegukkutwa, gusingira ddala egy'eno gye tulaba. Emikwano gya luno maama tegyesigwa, gikwagala museka, ekizibu ekijja nga gidduka. Naye ggwe bwe nzija wadde omugaati gubuze, kasimayiroko sijjukira kukannyima. Ne bannaffe be tuganza maama gye tuyita, akwagala amanye ebizike wabiweza bw'azuula nti okyali twezimbe takuddira. Ate tebasiima maama bantama, omuwa ekizike n'agamba ompaka kikano. Naye ggwe maama ne bwe nkuwaayo kya 3, weeziribanga n'akaluulu n'okuba. Yalivaawa maama ku nsakwenkana, emirembe n'emirembe ekyo wakyeddiza. Nga waŋŋunjula n'enjiga n'ontendeka empisa mbeera asaanira. Okwagalanga bannange gye mpita n'empala n'ez'ebikoosi nzeewale, obugumiikiriza maama wankuutira. Uwanga abalala ekitiibwa gye mpita, okuba omukozi sibalugojjanye n'okuba omuyiiya wakinkuutira, sikuswaze maama ekyo nkyewaze. Singa kale Mukama akkiriza n'angabirira nga wabonaabona ku lwange nga baseka bwe nzijukira ebiyengeyenge byetala. Ye nkuwa ekyo ekikwenkana ekikusaanira ng'ekikuggyaamu nkinoonya kyambula. Wabula essaala yiino maama nga neeyama, sikuswaze maama ekyo nkyeyamye. Katonda bwampita era nti ampummuze, gwe muntu gwe nneesunga nkusisinkane, nkuwe kahaaga mu nsi eri ensuubize.
Mmango omwagalwa, maama munnange weeraba, wadde obululu kizibu okubwesiga, naye ne bwe bukyanga akalulu maama kakubwa, nziramu ne nkulonda nga mmango omwagalwa. Nze Maseruka the poet.